Zibawaye Islamic Center abasangibwa ensangi basomesa emitendera gy'eddiini egy'enjawulo ate nga tebalinako ku myaka ku mitendera okuli Ibtidai, Idadi ne Thanawi era nga basomesa abantu ab'emyaka gyonna. Nawe oyagala okusoma online classes ng'oyagala kusomera ku Zoom, WhatsApp n'emikutu emirala, jangu bakusomese Quran, Tilawa, Tajweed, Tafsir, olulimi Oluwarabu n'eyasaluna. Zibawaye Islamic Center basangibwa nsangi era ng'okubafuna bakubire ku 0758 91. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Suratul Qiyama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر. السلام عليكم. Tangwanjulire Bukhari Junior School and Quran Memorization Center. Tusangibwa nakuwa debulenga. Tulina nursery ne primary. Ne wankubade tuli ku musingi gwa busiramu. Tusomesa n'amasomo amalala. Tutumbule bitone by'abaana. Tulina ebisulo wamu n'abava waka. Tulina UNEP Center. Saako ne compound engazi. Kwosa n'abasomesa abatendeke. Essimu noti musanvu noti emu. Munana mukaga zero. Emu munana emu. Oba noti musanvu musanvu biri. Munana mukaga noti. Emu munana emu. Oba noti musanvu tano satu. Musanvu biri satu. Satu zero satu. Omwana mulete mu Bukhari Junior School and Quran Memorization Center. Enaku wadde bulenga. Tumubangule. Inna alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم وإياي بتقوى الله كما قال الله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله. وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين صلوات ربي وسلامه وبركاته عليه. أسنزوا أم تفوق سنزوا يا الله مرزوا وفي ويا شاتر السمون سين قتلي بلام tumwebaza olw'ekyengera ekyo kyatuwadde. Abamu kibatalabanga kyengera naye nga kyengera kinene mu byengera Allah byawa abaddu. Tumusaba yongere okitukuumira atuwa obusobozi obukola emirimu egyo gyanasima atuze mu maaso ge era ne tumusaba alunde era akwatirire emitima gyaffe obutamunyiza kubanga n'ekyo kyennyini yakirinako obuyinza. Tuzzaako okusaalira ate nga tumusaba akkirize asobole okusaasa n'emirembe gye ku nabbi w'enkomere Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'abagoberezi be asuhabi be na bonna banaatambulira ku ebyo bye yajja nabyo okutuusa Allah waffe lwalirangirira enkomerero. Omulanga bulijjo era omulimu gutandikirako bakubira nubasaba
kunywera no gumikiriza mukutya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga kiwaita kutya Allah mulimo ebikunyigiriza bingi byoyino gumikiriza atoyina byoyino okufiirwa okusobola okusinza Allah kyenno mukyegendereza nnyo mukusinza Allah n'okumugondera oyina byoteeka okugumiikiriza assaburu ala al adha waliwo ebinyiizo nga bingi nga biva mu famire yo biva mu mikwano gyo biva mu bantu banno nga bigezaako kukunyiga ng'omuntu bw'ogumiikiriza ebinyiizo ebyo osobola okusinza Allah si kyekyokka mu kusinza Allah oyina by'ofiirwa oyina byewerekereza oyina ky'olaba nga kyangu kyakubba kukwakkula naye n'otya nti singa mba n'akakiggyayo mu wiiki eyo ne ŋŋenda mu maaso ge oyina w'olaba w'osobola okuzaala omwana atagenda kukumenya naye n'otya nti enkya singa ŋŋenda mu maaso ge nambuza ku mwana oyo kati naye mu kusinza Allah mulimu okwerekereza olumu bitiibwa byo bwe bikkakkana olumu ssente z'otafuna mbungi bwazo olumu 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 kati mu kusinza Allah mubaamu okwerekereza ate mubaamu okugumiikiriza kubinyigiriza balamira okutya Allah omusomo gwaffe nga bulijjo tukyali ku mutwe gugamba lwaki totya Allah oba lwaki tomanyi Allah olwaleero ngenda kutambulira mu kwewuunya era nga bulijjo bwe twewuunya nti lwaki ggwe tomanyi Allah mabegako twabadde ku nyumba ya Mungu eyo ne nnyina abantu be nalaba besitaagala kwogera mannya gaabwe naye kankireetere mu mbeera ya musomo nakwebuuza lwaki tomanyi Allah oba oliawo buli omu n'oggyamu ekyokuyiga waliwo ayaatu ziri mu Qur'aani emu mu sula ez'enjawulo aya emu eri mu sula eyitibwa Nun aya eba yabiri mu nnya Allah yagamba nti inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid walaqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyam wa ma massana min lughub Allah ayina ebiyungo biri bisatu mu aya ebya menshoninze ebiyungo ebyo byobiwulira bulungi oba n'obiteekako nnyo ebirowoozo bye byali bizannya paati ennene butya omuntu bw'agenda okukola emirimu gye Allah ebiyungo ebyo abirayira nnyo mu ayaatu nnyingi Allah yagamba mu aya gye mbasomedde yabiri mu nnya eri mu sura eyitibwa Nun Allah yagamba Qur'aani eno gye muginabawa Qur'aani gye nabassaako Qur'aani gye muyina erimu ebyokuyiga bingi erimu okubuulirirwa kw'amaanyi erimu okusoma kunene erimu ebyokwejjukiza bitagambika liman kana lahu qalbu naye esinga kuyamba muntu ayina mutima gufumiitiriza aw alqasamua esinga kuyamba nakubuulirira muntu ayina amatu agawulira wa huwa shahid esinga kuyamba muntu ayina amaaso agalaba ebiyungo ebyo byowulira ebisatu genda naawe obyetegereze nnyo bw'olaba tebikuyamba toli mu kalungi omutima ogusobola okutunuulira ensonga n'ogirowoozaako n'otegeera ekyokukola amatu agawulira ebitambula n'oggyamu ekikuyamba amaaso agalaba ebintu bingi naye n'osalawo omalirize ng'otunudde awantu awatuufu mu sitatimenti emu Allah yaleeta sitatimenti era endala ng'agezaako okukulaga biyungo ebyo ebisatu Allah yagamba nti walaqad dhara'ana li jahannama kathiran min al jinni wal insi nze Allah wammwe nateekateeka omuliro gwaggwa nagukumadda gwaggwa gubalinze nejja nagiteekateeka yaggwa
naye nateeka teekera omuliro njagala kuguteekamu abantu nga bangi n'amajinni ngaagala nga mangi. Wulira statement eyo. Nze Allah wamwe nakumadde omuliro gwaggwa, naye omuliro ogwo ngwagalamu abantu nga bangi ngwagalamu n'amajinni nga mangi, kubanga omuliro gwa bitonde bibiri. Naye mu kujja wano mu nsi yatuwa ensonga n'atugamba nti wama khalaqtul jinna wal insi illa liyabudun, ekyanteesa mu nsi amajinni n'abantu njagala bansinze. Era ebitonde ebyo ebibiri byayogerako byayagala okwokya ennyo. Kati mu statement eyo akijjayo agambye nti walakad dhara'ana lijahannama kathira min aljinni wal insi, nakuma omuliro ne nguteekateeka ne gumyuka ne guddugala ngukola kabbulu ne gugenda mu kkala gye njagala, naye omuliro ogwo lwaki nagukuma naguteekateeka ngwagalamu amajinni nga mangi ngwagalamu abantu nga bangi? Atuwokera ki? Nsonga nazuwa yagamba nti lahum qulubun la yafqahuna biha walahum adhanun la yasmauna biha walahum absalun la yubsiruna biha, bayina emitima tegibayamba, bayina amatu tegawulira, bayina amaaso tegalaba. Lwaki mu aya eyo tayogedde ku mikono wadde magulu? Si biyungo byo? Oyinza obutabaako kyozzaako na mukono, bwe liba eriiso terimaze kukubira tooki kumuwala nti alina mahipsi. Oyo oyinza obutafuna nnyo budde bw'olitegereza muwala bw'oba tomaze kuwuliza maloboozi g'engeri gy'ayogeramu obulungi obumuliko n'obuwoomi bw'eddoboozi. Oyinza obutawa nnyo budde kintu kyobba singa tebakunnyonnyola byama biri mu ssente. Kati ebiyunga ebyo ebisatu, omutima, amatu n'amaaso, mu kulaanya abyesibako nnyo, bwe bikulema okukozesa obulungi ne bonaaba wafiira maka agenda kwokya. Abebitwa tutya Allah. Kati wenjagala okutuukira owategeere bulungi, okkirize nti tuli mu nsi nga Allah agenda kutwokya nga tukkiriza. Abantu bangi mu nsi mwebali naawe ampuliriza ndaba nange ayogera, amatunga yina n'amasonga yina n'omutima nguyina, singa siguyina singa ni mufu. Kati naawe ampulira obuyina ebyo ebisatu negwe bikuyamba? Amaaso agoogerwako geegano, naye gayina gannaago munda Allah gategeeza. N'amatu agoogerwako geegano, naye waliwo agali munda Allah gategeeza. Omutima gwo gwekwese ogwo gwennyini ate gwakugamba. Abebitiibwa, abantu bangi tubalabyeko nga baazi b'amaaso ng'era ayina akaggo k'akozesa mu kutambula, naye n'aveekawempe n'ayolekera era akaayi ng'agenze wa muganda we mulaba ne bamulabira mu mulyango ng'atuuse, so ng'amaaso ge gano ag'okungulu gaaziba, naye amaaso ge ag'omunda ag'omutima Allah gaatunyumiza go nga galaba ne bamwekanga ng'atuuse mwero mwakazaako olumanyo. Abantu bangi tubalabyeko ng'amatu tegawulira era ne munyumya ebimunyumyawo ng'abatunuulidde, naye omuddu najja akola sitatimenti mwenna ne mwagala okugamba nti bulijjo awulira. Amatu ge ag'omunda Allah gaatunyumiza gatandise okwawula ekikyamu ku kibi. Abantu bangi tubalabyeko nga bali kasasiro era munnange ng'abadde bamanyi nti omulala lwakuba na mayinja naye bwe bukedde enkya ng'azadde omwana, munnange omwana ng'amuyonsa ebyaddala era nga tamusuzanja olw'okuba nti mulalu. Olabye omutima gwo ogw'omunda guli omulamu bwe gumulaze ky'okkola? Allah ebyo ebiyunga ebisatu tali ku bifaanani byabyo maaso gano agalaba, tali ku matu gano g'olaba ageewumbye, tali ku mutima guno gw'otegeeza ogw'ekisiru, wabula ebiyunga ategeeza originte yaabyo, amaaso ag'omunda n'amatu ag'omunda n'omutima gwe yakweka ogwo gwaliko. Bw'olaba tebikuyambyeko okukusomesa kw'eno ensi toliimu kalungi. Kati tandika leero okutegeera Allah. Allah anyumya bw'ati esura eyitibwa Bakara aya 12, Allah yagamba nti fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullah kadhikirikum abaikum au ashaddu dhikra.
famina nansi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahu min khalaq wa min an-nas man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar eyo ayi rimuduwa meka rimuduwa bidi naye muntandi kwa ine statement ya kusimbira njaga tujimwe chokuyiga Allah akugambye bofuna nga sente oba nofuna omukisa ogugende Makka notambuze ebigere byo oba webagadde ki nolinnya wali bwepa n'ebigere byo tewali nyika akokeeka fo Allah weyateeka baraka tekandi genzeemu buli muntu nga bwemulowooza wabula olw'emputtu obutaba na maaso obutaba na matu gawulira obutaba na mutima gufumiitiriza buli afuna ssente ayagala kugendayo mwemulowooza liri bbinu n'abatwala bakunga oba mulogo oba mubbi oba mwenzi n'otwala kubanga kwadde ssente naye uli Allah kyagambye fa idha qadaytum manasiqakum bw'olabanga Allah akuyambye n'ova wano n'ogenda we bayita Dhul Hulaifa ne bakuggyako engoye ezo zonna n'ozeeyambula n'oyingira akanaabiro n'oyambala enkutu n'osigalanga bwe wazaalibwa nga tebakukkiriza kuddamu kwambalanga teriko wuzi wadde olugoye luliko wuzi wabula ng'ogenda kubeera mu ngoye ziri eziyitibwa enkutu Allah agamba n'otandika emikolo egimanyiddwa gye bakunyumiza egyeyo oba gya hijja oba gya umura n'ogitandika ne giggwa Allah akulabula akugambye bamugezi bamu amagezi okuva na leero mutegeere n'agamba nti kadhikirukum abaikum ntegeera okusinga nga bwe wanditegedde abakuzaala omuddu bw'aba yafiirwa nnyina nga yafa ali mu P7 bw'omubuuza amannya agoogera bw'omubuuza ekika kya nnyina akyogera bw'omubuuza kitaawe amwogera n'akubuulira n'amannya ga kitaawe ekitegeeza omwana ku bazadde be abamanyi Allah agambye ayagala omutegeere nga bw'omanyi abazadde bw'amaze agambye au ashaddu dhikira nze ntegeera nnyo tongeraganya ku bazadde bo nze nteekamu akenkizo mu bantu abajja wano e Makka faminuhum man yaqul mulimu abantu abangamba nti rabbana atina fid dunya hasana wama lahu fil akhirati min khalaq Allah wange ekindeza ku nyumba ye ekitiibwa nze mpa buli kirungi ky'olaba ekiri mu nsi nze ebyenkomero sibimanyi tobimba Allah akunyumiza dduwa z'abantu zibasaba nga bali wali wa minan nas man yaqulu ne wabaayo omuteeko gw'abamu ogungamba nti rabbana atina fi dunya hasana Allah mpa buli birungi bya ku nsi wa fil akhirati hasana eyenkomerero yijjana n'enkomerero nayo njagala ne waqina adhaban nar mulezi wange bwe nzijanga mu maaso gotonjo kyanga naga eyo nno yensaba ennungi eri ensaba esoosa agikubyemu ekituli eyokugamba nti rabbana atina fi dunya hasana wama lahu fi lakhirati min khalaq omulezi wange nsaba kumpa buli kirungi kya wano nze byenkomerero sibimanyi sinza bigamba bikusaba eyo nasi gye njagala naye statement eri wano mu ntandikwa Allah waavudde waagambye nti fa idha qadaytum manasiqakum bw'ositulanga ebigere ewammwe gye bakuzaala n'ojja e Makka awo n'otandika okukola emikolo gya umura oba egya hijja egy'e Makka emikolo egyo n'ogimaliriza ntegeera nnyo okusinga nga bw'otegeera abazadde obe n'enjawulo nnene ku muntu atagendanga Makka tuli ku mulamwa ku kibuuzo ekibuuza
amaaso Allah ge yakuwa n'omutima n'amatu biina kye bikuyambyeko mu kutegeera Allah. Onabifuna mujjana nova wano mu Uganda ng'oyina essabo kyama ky'okimanyi n'osasula n'ogenda e Makka ne bakuggyamu emputu eriiso erisookera ddala nga waakalaba ennyumba ya haramu ogamba Allah nti rabbaika allahumma rabbaika, nyanukudde omulanga gwe watugamba omulezi wange nyanukudde, rabbaika la sharika laka rabbaika, nyanukudde omulezi wange sikugattangako bukyanga abaawo. Innal hamda, amazima abate omutufu w'okutenderezebwa yeggwe, wa ni'mata, nannyini gaba byengera yeggwe, la sharika laka rabbaika, mpa obweyamu obusembayo Allah sisobola kugattako. Ekigambo ekyo okyogera waakatuuka ku haramu obozzemu umula obozzemu hijja, eriiso lye erisooka olabe ku nnyumba eya buraka ky'ekigambo ky'otandikirako. Owera owa obweyamu oyogera ebigambo mu maaso g'omulezi waffe Allah nannyini ggulu, baitul ma'muru, ennyumba ye ey'ekitiibwa eri waggulu ku ggulu ery'omusanvu, yeetunudde mu nnyumba eyo yennyini, oli mu kifo ekisinga okuba eky'ebbeyi bukyanga atonda nsi. Wavudde mu ssabo lyo, weesibye enkutu, oyolekedde awantu wali, oyogera ebigambo ebyo n'omugamba nti rabbaika la sharika laka rabbaika, nyanukudde okuva na leero sikolanga bukiriku. Ne mutandika okwetoloola, ne bakuggyako amaviiri ag'essabo, n'oddayo mu wooteeri, n'oggyamu enkutu, n'omala ennaku eziri mu nnya oba munaana, n'olinnya n'okumawo e Uganda. Bw'oleesa amazzi ga zamuzamu, amazzi ag'emikisa, mbaka gatugamba nti ma uzamuzamu lima shuriba la, amazzi ago agazamuzamu bw'oganywa ky'oyagala kyenkuwa. Amazzi ago n'ogawuzaamu emirundi ebiri, agamu nga gabajjajja mu ssabo, agamu g'abantu bo, n'otuuka ku kisaawe ky'entebe akunonye n'akuwa amawulire nti haaja okuveeka kuuto murakayi yaleeta embuzi bbiri ayagala mmusawula, n'omugamba mukubire essimu omugambe nti ntuuze. Ne mujja nga ggwe kennyini ogenda kutuukira mu ssabo kujjanjaba eyakava ku haramu, nga tonnayingira nnyumba yo kigere wadde neki, n'oyawuza mu mazzi ga zamuzamu, n'oyingira essabo, n'otwala amazzi g'abajjajja, n'otakomaawo abalwadde n'obasangirawo ddala ng'ova ku haramu, mukazi wo n'agamba abalwadde Haji Ssonko mugenda mmuyambako agenze mu ssabo kwebaza bajjajja. Jovuna midera akameka olina akalaadi. Allah agambye nti walakad dhara'ana li jahannama, nateekateeka omuliro ne gumyuka ne guddugala ne gudda mu kkala gye njagala, naye lwaki naguteekateeka? Njagala kuguteekamu abantu nga bangi n'amajinni mangi, nsonga kyetwokesa, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha, bayina emitima tegitegeera. Ne bw'oba buwulirira olinga ng'abuulirira ebiti ebyakala, bayina amatu tegawulira, bayina amaaso tegalaba. Essabo eryo ly'okoze gw'osoosa okuba n'essabo mu nsi, ku kyalo kw'oli kw'ole kwero si towulirangako musawo yali akolanga ggwe nti Allah yamutta yaragawa. Ddala bw'ovudde e Makka ku aya Allah gy'akunyumiza mu surati Bakara aya ey'ebibiri nti fa idha qadaytum manasikakum, bw'osalangawo ogenda e Makka n'olinnya ebigere abalongoofu bonna we baalinnya, ntegeera nnyo, ntegeera nga bw'omanyi bakadde bo bobamanyi, ate nze wandi ntegedde okusinga n'abo. Ekyo ku matu g'oyina n'omutima g'oyina n'amaaso bw'ovudde e Makka, ekyo ky'omuwadde ky'owulidde kyaggambye ng'oli eri. Abantu bangi tubalabyeko ng'amaka gy'afumba muli wambizzi si musiraamu, Kosima, Peter, Mariko, Kalooli, naye n'agamba nti eddembe ly'enfunye mu mwana w'obusiraamu ono gwe nawasa, nnina okuwa taata eyamumpa ekirabo n'empa n'emwana ono ekirabo, mwana gunda ze essanyu ly'obusiraamu, naye nga gubaliraga musajja Peter si musiraamu.
n'akwata sente miliyoni 32 n'asasulira ajala agende e Makka. Ne bavuga emmotoka ne boolekera ewa Sezaala. Maama n'atuula mu nnyumba ajati ne bbaawe Haji Saidi nga baaniriza omuli w'embizzi aze bbawe amawulire nti muwala waabwe amutwala e Makka. Ne bakuba akaluulu Haji n'okuba takibiira n'oggyayo Kulaani n'ogyeyisa mu maaso n'oyita kyeyamaani akwebalizeeko omuli w'embizzi kubanga atwala muwala we Makka. Ne muvuga emmotoka lwakuna ne mujja ku kisaawe n'alinnya ne mujja ne mukola ppate mu maka g'omuli w'embizzi nga musanyukira ajja lugende e Makka. Avudde Makka gaani g'omuli w'embizzi n'agende Dhul Hulaifa. Ne bamugamba nti omukyala tojjaamu ngoye, gwe genda oyambale shariya ya buraka oba jiribaabu ya buraka, ogenda genda nga bw'oli. Akawaayiro kali kamu, kakasa nga toli mu nnaku zo, kubanga ali mu nnaku zo togenda kwetooloola. Ajjala n'ajja ku haramu e Makka n'afuna ewuzu n'asaleera akabbiri ku masigidi ey'ekkuba. Eyo Allah jannumyako mu Kulaani nti masjidun ussisa ala taqwa min awali yaumin ahaqu an taquma fihi. Eyo masjidi okuva mu ntandikwa yazimbibwawo ng'ekigendo kya kutya Allah. Ajjala n'otaba na nsonyi ng'ofumba mu maka g'omuli w'embizzi n'oyingira masjidi eyo n'ogamba Allah ebigambo bino: samia Allahu liman hamida. Abakusaba obawulira, nkola ky'oyagala. Nugan rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiba mubarak fihi mil as-samawati wa min ama shi'ita min shay'in ba'dahu. Nuddawasi gwe jova manyiyo bovudde Madina nolaba mbaka oba muzika sifiri mukunyumiza walone bagamba nti oyogolengera ye Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amuli ku dio ya Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Ono gw'olaba ku kkono ye mukwano gwayitibwa Umaru ibn Khattab radiyallahu anhu. Ebyo n'obiraba n'amaaso go ddala, n'olaba n'abantu abakaaba amaziga olw'okulaba ku ntaana y'oweekitiibwa. N'ojja mu kafo kayitibwa Rawda ako bakateekamu abakyala ku makya okuva essaawa 11 mpaka saawa nnya babamaliriza ne batandika abasajja. Omubaka kaatugamba nti ekyo kifo mu bifo by'omujjana kali Madina, awo asaalirawo era akaze bbiri n'olaajanira Allah kuba ky'oyagala kubanga asaalidde mu kafo k'omujjana. Ajjala n'ovunnamaawo ng'ogenda kuddayo omuli w'embizzi n'osimbula e Madina kuno oyolekere e Makka oba oyolekere e Makka booti ku nyumba ya Buraka. Ne babagamba mutandike muddemu ebigambo bino, mugambe Allah nti rabbika Allahumma rabbaik ربيك لا شريك لك ربيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أبي بتيبو أيو أجر نافايو نجاك تساوي نيني منا منو نقبيت كالوري نغالي نيكي تاوى أجي سيدي نوم شالا ماما آوى قبزاري ريانتون دي كلوي مسكا مواني لزمو ولا وممو مزم مكاقومري ويمبزي أبانا تاري نغبابا ويركي maama n'owa speech ng'ogamba Allah nti Allah nkwebaza buli kyenjagala mu nsoo kimpadde, kkiriza nti n'omuliro agukuwadde. Tuli ku aya egamba fa idha qadaytum manasiqakum, Allah agambye bantu mmwe alitambula n'alinnya wano n'akola emikolo gya wano njagala ntegeere abe n'enjawulo ku bantu abatajjanga wano. Gwe enjawulo ogiina bw'ovudde ku haramu ky'osasudde Allah kudda maka g'omuli w'embizzi. Era ekiro ekyo okulaga nti abadde akumisinga nnyo najja ng'atamidde muzibu nogamba nti hani onkoledde olunaku nkimanyi bw'otamira laavu ebakuntikko wadde ndyajati nze ndaga mapenzi. Allah ng'ali kwatishiya kulaba bw'ati takusenga oli Makka takutidde ku kisaawe takutidde Madina n'aleka shaitan nekomawe Uganda. Allah kyagamba nti walakad dhara'ana lijahannam, kamba nyumizi na kuma omuli naguteekateeka njagala kuguteekamu kathira min aljinni wal insi, njagalamu abantu bangi n'amajinni mangi. Naye ensonga kyeyokesa abantu abo lahum qulubun la yafqahuna biha, bayina emitima tegifumitiriza. Lahum adhanun la yusma'una biha,
baina amatu tegawulira walahum a'yunun la yubsuna biha baina amaaso tegalaba olabyeko n'omubaka amaaso goddala owuliddeko abantu abakaba sikkunyumiza omutima gwo gufumiitiriza ku bantu abadde basaala lailatul qadiri neekusangira ddala ng'oli ku haramu ekiro ekyokugera ekibawo mu ramadaani nekikusanga ku haramu n'olaba obwesedde bw'abantu n'ofuna n'endowooza nti oba enkomerereze essaawa ne ziva ku 11 ne ziyingira essaawa 3 nga tonnafuna w'otambulira kugenda wabula nga haramu yonna ekyakuteka lenge bw'abantu olunaku olwo olw'27 eyo n'ovaayo ajala ng'oli mugumu kale olinaakuwa ekimuli ekikwaniza okuva e Makka n'ogenda naye olina amatu agabulira olina amaaso agalaba eyo vaayo kubanga bwe twabadde ewa awantu awo nnyina bye nalabye ne be nalabye nga mbamanyi mutima ne guŋŋama nti omuddu ono azze kukola umura azze ku nnyumba ya Allah ey'ekitiibwa ayina kyayizeewo lwaki abantu bajooze Allah ekisusse muganda waffe Meja Kigundu ng'akyali mulamu omukyala gwe bayita Maama Fiina yamuwa passipoota emirundi egigera 4 nga bagezaako okutigiinya bambi asoobya atya mpola agende ku nnyumba ya Mungu aleka amasabo ge bulenga amala okugenda okwogeraganyaako naye kyamukisa mulungi nti baseeka baamulemesa ab'ebitiibwa mwe mulowooza Allah ajja kutuleka tukole bye twagala weemaleyo bw'otyo teriiyo kyakukusasula tokimanyi kati mwabo vaayo gwali wano mu Uganda ng'okoze buli kinene ossa abantu nyina gwe nalabye n'empulya nga njira okukaaba amaziga nga nti Allah wange gw'omanya ebitonde byo bw'ogenze e Makka n'oyimira ku nnyumba ya Mungu bweti n'osoma n'ojjukira aya ez'ebbiri ezisemba esitatimenti esembayo ebbiri ku aya eyo egamba nti famina nnansi nyinamu abantu mu nsi bagamba mayakulu bwe babeera wano baŋŋamba nti rabbana atina fi dduniya hasana wama lahu fi lakhirati min khalaq nzize kkusaba bya ku nsi byokka nze ebyenkomerero sibimanyi tobimba wa minannansi ate mulimu abaŋŋamba nga bali Makka oba nga bali wano nti rabbana atina fi dduniya hasana Allah tuwe ebirungi by'oku nsi byonna wa fi lakhirati hasana n'ebyoku nkomero tubyagala yejjana waqina adhaban nar mulezi waffe totookyanga tukingirize tutaasa olubabu lw'omuliro mu bantu abo abaagenze mukwano gwange gwe yabaddeyo mwatta omwana omumanyi omwana oyo yafiira ku mwala gwa Haamu aba KCCA be baali bamugoba bwe baavaayo abantu ne baagala okwekalakaasa n'abafamire gwe walirooya wa KCCA era n'owolereza omusango ne mugusinga naye ng'owolereza omwana ali mu ntaana eyafa ng'adduka bamugoba lwa maali ye bwe wazze ku haramu ekyo kigambye Allah fa idha qadaytum manasikakum bw'ofunanga chance n'olinnya e Makka tegeera Allah igwe ntegeera yebeere yanjawulo nnyo ku balala abatajjangawo kubanga ozze awo awali buli kyama awali buli kyengera awaayitwa buli mulongoofu gw'oli owulidde bwe wazze kiwa kitegedde kale haaji wange eyo tuveeyo obeere e Makka okumala emyezi 2 ramadaani weekusanga gyemyezi gyemeka naye okimanyi bulungi nti mukyala w'omuto gw'oyina muganda wa mukazi wo n'entabwe kwe yava yali ya mukyala mukulu kutunda maali ne weekyanga naye nga teyagitunda lwakuba nti ayagala kubba yali agezaako kwesasula yaakuviire aya ya Allah egamba nti wa antajma'u baina al ukhtain yenna aliva mu nsi ng'ogassa amaziga agazaala mu nnabaana y'abooluganda ababiri nkuterekedde ekikolimo era nkuterekedde ekibonerezo mu maaso gange bwe wabadde ku haramu ekyo wakijjukidde nti olina ezzambi era bw'onaavaayo ogenda mu muta
ojukire hadisi yombaka bwa badde ogenze Madina no mulaba wagalamide wajukide hadisi egama anti mal'un Allah sech kolimo kubuli musajja manjama amaahu fi lahmi al-ukhtayn oyateeka amaziga agazalamu nabana ya buluganda ababiri bwa badde olengere ntana yombaka nojukire ekigambo kya yogera wakomye wo mukazi no bayita lahum qulubun la yafqahuna biha nenda kocha abantu bayine emyoyo tejibayamba kufumitiriza abebitibwa tuti Allah Allah tagenda kujamaso ga wayogeraganyeko nawe Allah tagenda kujamukira kuwe baluwa tosubira yo muliro kujja kwocha bigere wabulo ina kutula okubiyunga ebyakugambye ebisatu notandiko kukubira tocha Allah kubintu byazakola aina gwe yali asseeko nga mugaggo kusinga ngera akoze buli kinene gwe tochimenti ataka abakulembeze gwoli wamanya kusinga abakulembeze Idi Amin yali ono bote omusajja wa Tanzania Nyerere aliwa ono omusajja wa Libya Gaddafi aliwa omusajja wa Iraq gwaita Saddam aliruddawa ono omusajja wa Burundi yabadde byakaluno yefuula yefudde aliruddawa ogenda kukola haramu oleme koma awogene ne ku nyumba ye yennyini ozanyirewo oddewo ne Uganda osigalenga bwobadde ogamenti ayinza okukuleka oyineyine wala yahsabannallaha annallaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimin temulowooza nti mugayavu yakwerabira ku bintu byokola okubeera mu nsi nga takukwata muyina sente obote yakuleko ina sente obote tunaddango ina sente Idi Amin yakulese ne sente ono omukulembeza tukalanzo ina sente Allah akwagala nyo kulekera sente walakin yuakhiruhum nina abantu bengumikirize banga nga dene liyawmin taskhasu fihi al-absal mugendo batuka ko nga amaso mazogafuula eshaburaka kyentadde wagguru nga ne boyitanya muyamba tagenda kudamu kuyambibwa yensonga lwaki abagumikiriza aina ango wayagala kukwatira aine kona wayimiridde wogendo musanga tuliko aye gamba fa idha qadaytum manasiqakum fadhkurullah bubango ofunye chance nogenda ku nyumba ya Mungu kya Allah lumumu yali ayagala tubuliya nokufa era ebiyunga ebyebisatu byeyazza naga mufa ne muzika n'ebirala naye mmwe bwe muzze mazika oyina kyoyize eyo aye eri mu sura eyitibwa Nun aye yabiri munya oyina kyogijjamu inna la fi dhalika la dhikra eyo Qur'an mulimu amawulire gammwe liman kana lahu qalbu naye gasinga kuyamba oyo ayina omutima ogusoma ogufumiitiriza au alqa samua oba ayina amatunga gawulira wahuwa shahidu ate nga ayina amaaso agalaba sirimu entandikwa ya sirimu feba tuzasajiza eraka yeeyo gye tuzaalibwa wava ekibondo ky'obulwadde obwo era akafo kayitibwa kasensero ku mazzi ago Victoria eyo histori alaga nti abatanzania bajjanga balina mukenego baleese kasensero awo mbu baava kkerebwe akalo kayitibwa kkerebwe kali Tanzania mbu bajja n'obulwadde obwo sitole bweraga ninga Allah yaleeta buli sibala mu nsi era ne bateekawo n'ekijjukizo kinene nnyo bayitawo kyebe ekulwira akaayi nga bagezaako okujjukiza abantu ya sirimu naye ab'ebitiibwa twali baana bato naye watunuuliranga omuddu omulwadde wa sirimu ng'oyinza obutaddamu kwenda ng'omuddu enviiri zimuggwako mu wiijeje omuddu ng'omutwe guggwako ennyama omuddu nga ggwerera wansi n'asigaza amaaso nojja kumuddunga atudde awo ng'eddoboozi asobola okwogera mwogera biri nasesema mwogera biri nakolola mwogera biri asanga okuddukana nga buli kyalo kyekiyitamu alinganga nti kati Allah abuuza agamba nti oyina omutima ogusobola okukuba tooki mu bantu abo n'omala owamalaaya
Wawulirako abantu abafiiriddwa abaana baabwe nga bakuba enduulu, amatu gaabiwulirako? Amaaso gaalabako abantu abo nga bafuna eddagala emulago? Eyeraaka yesinga NGOs mu Uganda yonna, naye NGOs zonna z'owulira eziri eyekyazireetayo zonna ezisinga zajja kuyambako kawuka ako, kubanga yali entabiro yaako. Mwe World War Division, mwe mwali Aisara, mwe mwali Covid, mwe mwali Baroda, ebyo nabyo byawulira ebitongole byajjanga ensibuko yabyo ekikulu. Mwe mwali UNICEF, ebyo nabyo byaliraaka yaawo, naye nga byonna bigezaako kukwanaganya bulwadde bwa siriimu. Abeebitiibwa, kati Allah abuuza nti bw'obadde oyina omutima ogufumiitiriza, oba oyina amatu agawulira, oba oyina amaaso agalaba, oyina lw'ojja mu ddwaliro n'olambula mukwano gwo ng'ate abadde akuyamba n'ebyakasente, obadde musajja mufuna mpola, naye nga wonna weeyagalira ssente, oyo okubira mukubira essimu nti njagala ssente n'akuwa, ozze mu ddwaliro ng'omuddwala ajja n'obulwadde, nomugamba nti haaji kiki? Nga taakusaba enkoko, taakusaba ssente za ddwaliro, tagenda kukusaba mmotoka, wabula akwagalako kintu eki, n'agamba mwazinyi, munsabireko nnyo Allah obulwadde bunnuma, kansa ntawaanya. Obadde ofuluma eddwaliro bwevi ne bakukubira essimu nti mwazinyi togenda, agiwaita atoti afudde, kuziika kwawa kwenda gwe. Oli musajja munnaku n'ezi kutwala toziyina, ne bagamba baasi ya bwereere. Obadde mumaziika n'otunuulira omusajja mukwano gw'abadde akuwa kasente n'okunaaza, ne bakulonda ne muteeka omusajja mu ssanda ssatu abadde nannyini ssente, ne weetegereza nga nda paati temuli, bamuggyeemu empeta, bamuggyeemu erinnyo lye. Omukazi n'abagamba temuddugaza mu kisenge, muma maze okunaaza seeka mufulumye, abagobesa essanda ezisigadde abiraba ng'ennagisi. Ono gwagobaganya nannyini ssente agenda mu ttaka, yasigadde mbulamu obwensi. Oyina wozze ebbali mwazinyi yesembye okubeera mu ddwaliro n'obamu kyoyiga, ye ayi Allah jagamba ti inna la fi dhalika la dhikra, kulaani mujjemu ebyokuyiga, naye esinga kuyamba bayina mitima gikuba tooki mabega au alqa samaa, oba abantu abawulira, n'owulira abaana nga balaajanira taata waabwe baakadda ku ssomero wiiki emu, abaana babanuna abaana ba siniya 4, omwana n'abuuza daddy onkoze ki, naye nga ssente ezigenda omusomesa mpaka waalimalira weeziri, naye omwana tagenda kuddamu kwana muzadde ila kiyamu saa. Omwazinyo oyina ky'oyize, gw'omunaku atalina wadde mmere, wabula bw'olwalamu onoonya mujaja n'antanga wuzi n'ozunga, ozze ku nannyini ssente nga kansa amutawaanya n'akugamba nti mwazinyi njagala onsabire ku Allah, era bw'omusabye Allah agaanye n'amutwala. Inna la fi dhalika la dhikra. Abeebitiibwa, ekigenda okwokesa abantu nga bangi n'amajinni nga mangi, kubeera na mitima gitakubira tooki, kubeera na maaso gatalaba, kubeera na matunga tigawulira. Abantu ne bakaaba mulumbe nga baaziirana nga w'oli owulira. Maama we n'agakaaba, mukazi we n'agakaaba, abaana be ne bakaaba, kitaawe n'akaaba, n'omusomi w'ebirango n'akaaba, biraali n'osigala nga bw'oli. Lahum qulubun la yafqahuna biha, mbewunya mwine emitima tigibasomesa. Walahum ayunun la yubsiruna biha, mwina amaaso gagana okulaba. Walahum adhanun la yasmauna biha, mwina amatu gagana okuwulira. Ngenda kubateeka mu muliro mbagalanga muli bangi n'amajinni. Oyanyumya Allah subhanahu wa ta'ala. Abeebitiibwa, lwaki totya Allah? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara walaqad khalaqakum atwara, ki ekibagana okudda ku Allah ku bintu byazzaakola ensi okuva emabega, nga mu buli wiiki azza abiddamu? Mu ggwanga lya Uganda olwo omusajja yafudde jjo aliko ebyokuyiga bibiri. Ekisooka kya byonna mu bantu abali mu nsi nga Allah tiyabawa baana ye musajja oyo, abadde talina wadde mwana avaamu ndusu. Ekyokubiri ye musajja abadde mu gavumenti ng'alina ssente, kubanga emabegako ya complaininga ng'agamba nti omusaala bamuggye ku miliyoni 36, ayagala miliyoni 6 omusaala, naye nebasayininga lazima bateeka omuwa. Yabadde avunaanwa ku ssente za Uganda, banka enkulu bayita Bank of Uganda,
governor ateko kusaininga yoyo boita mtebide ina chomigamu nti olwalero ine chebe ye kitamanyiye osobola okulya emmere n'ogitegera temuli munnyo bate muli tewomye otacha kusobola sawa wena okwata emitwalo gyena n'onywa juice n'omuddamu n'ekiro oyitacha kusobola naye nga ate abadde ayina kye bayita ssente Allah naddira omunaku gwa asula kaleerwe n'akuwa abaana musanvu ate namumwoyo ayina yiika ezigenda mu mekeru engogaawo abadde ayina amaka mbifo byabagagga abadde ayina emmotoka ezitagambwako naye mu nsi talinaamu mwana wadde ayiika ndusu so nga ovuga boodo limba na 12 n'abamu tonna bawa amannya gaabwe mukazi yakutumira amannya mutebire alaja ina omwana yakitadde yagenze wa Allah abebitiibwa Allah ku bintu byazaakola n'ebyo byakoze ne mu famire zammwe ezimu lwaki tomanyi Allah tuli ku mutwe gugamba lwaki tomanyi Allah kam dakaik okwere mmeka aze tusomera mukirize olw'obudde omusomo twagadde oguwanvuyamukko olw'okolebwamu ebibuuzo bibiri nga te byonna bizito nga tulina okwebuuza Allah subhanahu wata'ala n'akuyita n'ekinyusi n'akikulaga n'osigalera nga bw'oli oba mubi oba mubi aye eno gisange mu sura eyitibwa Bakara yewuunyisa Allah anyumya emiteeko gy'abantu abali mu nsi naga nti walau annana nazzalna alaihim almalaika bantu mmwe muli bazibu mulimu omuteeko gw'abantu mu nsi nga ne bwe nandireese bamalayika ne boogeraganyaako naawe wakallamahum almauta Allah n'akuleetera abafu bonna nga tebambadde nnyoko omuganda omaamawo naani ne bajja ne basoma aya maaso go wahsharna alaihim kulla shaiin kubura Allah n'aleeta ebiwuka n'aleeta embwa n'aleeta ebisolo n'aleeta embizzi byonna ne bijja nga bizza okusoma aya za Kulaani mu maaso go Allah yagati maakanu li uminu nyinamu abantu mu nsi ngeri yansigadde agaana n'akugamba bwe mba mu byogedde Allah jja binneegambire katosubira Allah kujja mu maaso go wabula nkubuulidde bw'oba olina wajjambi yakulabula genda mu maaso n'empangaalayo ab'ebitiibwa tugendewa Allah naye lwana nnyo tegeera Allah mukkirize tujja kukomaawo tubasaba ate nga tubeebaza abazze nga mutuwagira emabegako ebbanga lyonna mu pulojekiti zaffe ez'enjawulo olwaleero ensonga eziri mu ddiiro ya muganda waffe SK mubadde muyina kaholidaako akaabaana kudda mu masomero temunenyezebwa ne tusaba Allah subhanahu wataala abasobozese mutukwatireko kyabangibwayo miliyoni eziri mu nnya mu 9 plus okumalayo ekyuma kyaffe tusaba ab'ebitiibwa mwongere tukwatirako ku muganda waffe SK afuna ebyuma ebyo abantu bena basaba abantu 50 abajja okujja mu maaso awo mu gw'omunaana ennaku z'omwezi nga 25 nsaba mutano mwongere otuwa ku mannya gammwe twagala omuddu asobole otuwa 1M asobole otuwa akakadde kalamba atuwa erinnya lye tujja mugumikiza emyezi gy'esatu then mwezi gw'omunaana nga 25 atuwa ku ssente ako twagala dda awaka nabagamba nti nze nnyine emmotoka yange gyenvuga era emmotoka simawulire nti sobola kumaza emmotoka gyenvuga naye buvunaanyizibwa bwe buli bungi ogenda yebbali abaddu mesikini nga ne transport tebasobola mmusasula sobola bawa ekyuma ng'ekyo musindika abasomesa bayambako abantu mu byalo ab'ebitiibwa baganda bammwe basheekhe be muwulira abanene ab'amaanyi ba district kazi baani okusomesa abaddu bosi kye baliko abantu bali byabwe bali birala abantu mu byalo baagala kusoma swala baagala kuyiga kunaaba baagala kuyiga kunaaza mayiti byebintu byebamenya n'emisikini ng'obusobozi obugende yebbali ogende ekaterere ebunyaruguru ogende ekengobe mulakaayi ogende ebusembati eyembaale kati juma nabaddeyo mukaala ebbali oyisa buuse n'ogenda munda eyo juma eno ŋŋenda ggulu olwakalo kalyawo munda eggulu kati obwala obwebbali bwowuli abaseeka baagala okugendayo misikini naye balemesebwa means of transport mukkirize sente yo gy'oba otaddeyo eyo jagibanja naku tujja mu maaso ga Allah nga olw'ebiganya Allah yagala kwokya gwe nti omulezi wange nawaayo sente zino nali nsobola zikolamu kino mpaka yatukkiriza oyanjula omulimu ogwo
nsaba abantu abali mwana munana ana mukaga sawe eno bitubulayo mutu amanyaga mu miskin nga weyama 1m oja kutuyamba kwa nakuza mwezi nga 25 gwa munana zituwa tufune ekyuma twa proposing ekyuma kya milioni nkaga motoka drone sobola okutambuza abantu nga bangi ate ng'enywa bulungi muzira kisabu ateekayo mu message nti seekanji bawadde bwe dduwa gye nkuwa eba ya mwaka bwe mwesonda babiri nti seeka tugikuwadde bannange mbagenda kusaalira layiri kwebalizaako kwa Allah olwaki osamuna bwetaaga bantu bano abazito muko kubanga bano ba mitwalo asatu mitwalo abiri bayambako naye tumenyeka kintu kirwawo abebitiba tuyambagane mu kuteekamu oba oliawo Allah subhanahu wataala naffe naatunula mu nsonga zaffe hayakumullah wajazaakumullahu khaira yabaka gurupu kaffe ka monthly sponsors omwezi gwa January gwonna batono abalabise ndoza n'ogwe 12 abaana bokka be bajja naye mbasaba bwemammaliriza ebakutte mwongere okuddamu okuwagira projekiti zaffe ne pulogulaamu zaffe tuyambagane mu ddiini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.